Ku ntandikwa y'omwezi oguwedde, Sebaggala Abdu, omu ku bakola ennyo mu bikwekweto okuli ekya Wembley, VCCU ne RRU, yakubwa amasasi bwe yali ava ku mulimu ng'adda waka. Sekajigo Godfrey n'omulala ategeerekese ekirya kalungi nabo bakubwa amasasi era nga bali bakozi mu bitongole ebiwaggulu. Mu mwaka gwa 2010 ekitongole kya RRU kyayimirizibwa ku mirimu era abaali bakikolamu ne baweebwa ebbaluwa ebalabula obutabaako kye bakola mu linnya ly'ekitongole ekyo oba erinnya lya poliisi. Wabula abamu ku baali abakozi mu bitongole bino na buli kati beemulugunya nga bagamba nti engeri poliisi gye bakwatamu ku nkoona teyali n'ensimbo, bw'ogeraageranya n'ebirungi bye baagikolera omuli okukwata amenyi b'amateeka ssaako n'okuzuula emmundu ze bagamba nti zaali zisoba mu 10. Twali basala lewaaka nga tukolerwa tusasulwa musaala okuva ku poliisi nga tuli ku payroll. N'ekyatubuukako abantu twakyewuunyisa okulaba nti baatuwummuza nga tetubatuwadde na bbaluwa nabo gamba nti gwe omulimu guweddewo. Ebyokwerinda bya bano bagamba nti biri mu lusuubo olw'ensonga nti baakwata amenyi b'amateeka bangi omuli n'abo abaali n'emmundu nga bamu ku bano baamalayodde ekibonerezo kyabwe bali wabweru bali butaala era ng'essaawa yonna bandi balumba ne batuusaako obulabe. Ebbanga ddene lye tumaze nga tukwata abasajja ab'obulabe ab'omutawana gavumenti bemanyidde ddala obulungi be twasanga n'emmundu 2-3-4 twabakwatira. Ebbanga lye twabakwatiranga ne batwalibwa mu makooti ne bateekebwa mu makomera kati bateereddwa abasinga bali bweru. Gavumenti efuddeyo okutunuulira bulamu bwaffe ku basajja abo. Abasajja batumanyi bulungi nnyo gye tuvudde waayo, batumanyi ffe tubali tubakwata, ffe tubali tubateeka mu mbeera basaseme emmundu ze tubaggyeeko naye tubali tulowooza kati mu budde buno sekyuyite yonna abakama baffe golo bantunuulidde obulamu bwaffe buli ludda wa. Bano abeemulugunya mbagamba nti poliisi bwe yasazaamu kontrakiti zaabwe yabalagira obutaddamu okukola wabula nga tebaaweebwa yadde akasente kwe bayinza okutandikira okutambuza obulamu nga bagamba nti beekubye ku ofiisi z'abakulira poliisi nga tebayambibwa nga n'olwaleero batuuseewo ku kitebe kya poliisi ekikola kunoonyereza ku menyi bw'amateeka ekibuli nga baagala kulaba akwira okunoonyereza ku misango wabula tebakkiriziddwa kwenyonyolako. Atunnyonnyole na lwaki tetusasulwa ng'ate twakolera gavumenti okumala emyaka 8 ne tukwate emmundu eziwera emitwalo kumpi 10 wano mu Uganda. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango gwe tufunye ku lukuma lw'essimu awutegeezezza nti ensonga y'abaana gimanyiiko wabula nga basaanidde okuwandiikira be kikwatako mu butongole. Kati direkita bali tasobola okusinkana bo ne bannamawulire ate nga ye bali tamanyi wadde anti bagenda kusinkana ku nsonga ki. Bakomewo nga balina ekiwandiko oba nga ekiwandiko gye ba like the prepared petition gye ba petitioninga director. Patrick Mukasa, NTV akaongeze.